Olina we namuwa lukumi bajaga mamunango mbaka ya kolachi. Katezo sende fetuwa sala one timu yangi ya makinje isti tutugenda gula ambulance. Ambulance liku mutindo, ambulance sobolo genda kumurade ingayetaka oksijeni. Fera sende za familio ni ebibili. Tugenda kuata sentezo, tugula ambulance. Tenjaga lukusaba abantu, sagala ateba tuteke kuninga. Okulaba nisendezo. Tetugenze kudibuda. Kubanga, Minister General Thachenge lero mbibuzo vya badaya nukula. Mbade mwe chensimbi eze olebwa. Luza sasiri yogwari ya chiroi zinze. Tivaisa sente. Buli district ewebera ewebwa ambulance oba biri kati baisa sente health center fuzuwewe na etezuwewanga na ye olunaku olwaleero no, batulaze mu statement prime minister jakoze nti bagala double cabin ife tugamba nti Kampala esinga okubeera mu bulwadde ng'ovudde n'okubeera nti singa si covid mu bulwadde buno bwa bulijjo government eina ambulance 3 mu Kampala yonna omukugu bagoleke omukugu bagole kati ife tetusobola tuina omubaka yandibadde agamba nti munange omuntu ofiira omuntu ekyenjejo olina okuba n'emmotoka ekusobosesa okutuukayo kubanga oli mubaka banne oyina obbawerekerako naye katugamba tikatutasobola mu gavumenti eremereddwa era ffe kiri open n'ettiimu yange era wetubuuza honorable Baliwano abantu bamusumbuwa omuntu agenda mu ddwaliro bagala mmotoka ya kansala ye bemutwala omuntu agenda bakubira honorable budde bwa kiro ojja kujjayo emmotoka obatwale kubanga ffe tuli bantu b'abantu ekyo kye kyatuweesa akalulu kye kyatufuula ow'enjawulo ku balala omunnange omuntu mukakka mumunnange yuno atubeeramu mu mbeera yonna era ffe twasazeewo kubanga munnange gavumenti yejjako obuvunaanyizibwa ffe tugenda girabisa bulabisa ebyo ebintu ebitini byatasobola kukola nze ng'omubaka wa Makindye East ngenda kukwata sente ezo ngule ambulance eri ku mutindo era saagala bankubira nti honorable bampeeko omutwalo bampeeko ekyebiri emmere tubadde era tujja tugaba ng'era tebanatuwa sente zino era tulina obuyambi bwe tugenda okuwere ffe nga bwe tubadde tujja tukikola nga bwe tubadde tubabeeramu ate tetulina kubeera ku nninga naye ate naffe twagala tubeere banjawulo tusigaze essaali yaffe liri pozisoni yaffe ey'okubeera nti ffe tuyimirirawo ku nsonga tetuyimirirawo ku lwa ssente tetuyimirirawo kubanga gavumenti ejja kukwata billions za billions ezo basindika mu president's office bazikwata baziwa omuntu akole ekintu kyekimu njagala olabe ennyeko ng'omubaka ateesa ensonga njagala olabe ennyeko ng'asobola okufiira ku nsonga nga waliwo omuntu wali mu ddwaliro afa njagala olabe ennyeko agenda okuteesa ensonga oba baali ng'ekwata ku kyalo kyonna nga si muntu omu kugifunamu ffe bwe obukulembeze